Kuntandikwa ya sabiti eno Town Council ya Nansana yayongeza emisolo n'essasiro ku buyumba bw'abasuubuzi ekyabatanudde okuva mu mbeera. Bajja ne basibasiba siru ku mayumba gaffe ng'ate ku bizinesi zaffe zirimu emigaati, zirimu amenvu, bivunda bo nga basibako nga batambula bagenda. Abamu baabadde babitya ebisenti KCCA egenze Nansana okusoloozaayo omusolo. Abatuuze ne basombaka w'ekitundu kino ku nninga ababuulire kino kyazzeewo kitya. Ate tebabalimba nti musisi ye yazze ne Nansana n'ateekayo omusolo. Kuba badde babijaajaamya nti musisi yasaze olubigi n'ajjawa najja Nansana n'ateekayo omusolo. Echo kirimbo musisa najja Nansana kutekayo musoro. Olwaliro Omubaka Robert Kasule Ssebunya akubye olukungana mu zoni y'Omukafunde Nabweru okunyonyola abatuuze kino kwe kyavudde. Buli omu obuli obunaasibiranga nga siri yake ejjidde ku ki? Ku mulyango. Abamu ku basuubuzi balabiddwako nga bajja siru ku buyumba bwabwe baddemu okola. Tufunye obuyinza okuva ew'omukulu waggulu mu gavumenti natugaa siru tuziggyeko obuluge bagisibiddeko. Era mu lukungana lwe lumu, Meeya wa Nansana Town Council Nsereko Omusoke wa Kayima abaddemu naye Omubaka n'amugaana okumuwa omukisa okwogera ku byonna ebibadde bimwogerwako. Oluvannyuma tusobodde okufuna Wakayima ne tumubuuza ku nsonga zino abatuuze ze beemulugunyako, wabula n'atutegeeza nti zino zonna mpalana za byabufuzi. Abantu bano baagala okumanya ekituufu, ate muntu omu alina ekituufu ye Wakayima. Abantu bano bamanyi Wakayima bw'alwanira omuwejjere mufuna mpola musamba nnanda era nga mbaddewo ku lwabwe. Naye olw'okuba munnanga omuguwa gumuli mu bulago gw'ebyobufuzi kati alowooza ajja kujja wano alwane. Njagala abeere mukakamu bw'aba ayagala obwa mmeeya nze ngenda bumulekera andekere ekifo kya MP. Ye Robert Kasule Ssebunya agamba nti okugaana Wakayima okwogera abadde atasambeera. Akati tumuwadde muzindalo lwa nsonga nti nga ye agende yeetunulemu. Amekeshwa nti omusolo guli mateeka ajja nyonyola abantu naye nga tannaba kunyonyola abantu n'oguba ajjako ekifuba n'ogukuŋŋanya mu biseera ebitali bituufu agende tetusoba mukkiriza ate kwogera mu lukiiko ate ffe tuyise kunyonyola bantu bikyamu bibiri mu. Dini Lubo wa Sava NTV Akawungeezi.